embozo lwetandise tutandikide mugwanga ya Namibia. Namibia yelimu kumawanga agali mu kitundu tundu kyebaita Southern Africa. Wasangibwa neggwanga erya South Africa, ojja okusanga eggwanga erya Malawi, Mozambique n'amawanga amalala agali mu kitundu ekyo agakola omukago ogwa sadaka. Kakati bano abamu ku bo balina endowooza zaabwe naddala ku nfuga n'enkulembera y'ensi eno era n'ebigenda mu maaso mu nsi. Kakati lwabadde lunaku lwa jjo, eggwanga erya Namibia ne lyegatta ku ggwanga erya South Africa okwongera okutegeeza eggwanga erya Isirayeri nti tebabaliiko n'akamu n'akatono era tebabaagala si lwakuba nti baabakyawa wabula olw'ebikolwa byabwe. Naddala mu kiseera kino eggwanga lya Isirayeri we lyefuuliddemu mu kubonyaabonya, okutulugunya n'okutta Abafirisuuti wali mu lwannanda lw'e Gaza mu nsi ey'e Palestine. Kakati nno kino kyalabikidde mu bikolwa kubanga tubalabira ku bikolwa byabwe. Eggwanga erya Namibia mwana wange lyatwalaganyizza ntyagi ekidyeri kiyita ekyombo eky'eggwanga erya Isirayeri ekyabadde kikiibiriza nga kiva e Vietnam ne kijja kiyita ku Mediterranean Sea mbunno ssebo nga kyagala okuwummulirako munda mu ggwanga erya Namibia. Gavumenti y'e Namibia nga ne poliisi kweri minisita w'ensonga z'amawanga amalala baasinzidde awo ne bafumbubira naba nti ntayi kibi kigwana wala genda ogweri waakiri e Sudaani naye ffe twejja kukina ku ggwanga lya Palestine ate naffe tukufuule mukwano gwaffe atali mukwano gwaffe taba era omukambwe kubalala naffe asobola okubeera omukambwe gye tuli. Leka naffe tukunaabidde mu maaso Isirayeri ekyombo kyo tekigeza ne kiyimirira ku mwalo gwaffe gye bayita port tekigeza ne kiyimirirawo era bwe tunaakiraba oba bwe tukiraba ne kiddamu ne kiyimirira mwana twe ebinaava mu y'ebiraka ojja kukitegeera. Kale n'okukajjuutuka ojja kukajjuutuka. Omulungi ampuliriza ne kino kitegeere nti ekyombo ekiyitibwa MV Catherine kyategeerekese nti kya ggwanga lya Isirayeri era ng'amazima baategedde bana Abanamibia nti mwattu kyasimbula kuva Vietnam ne kitambula nga kijja kikiibiriza kiyite wano mu ggwanga erya Namibia olwo nno kyeyongereyo mu bukiika kkono kyesonseko eyo waggulu mwattu kiryoke kikiibirize kiyingire e Yerusaalemi e Buyudaaya. Munnange ekyombo kino kyayimiriziddwa oluvannyuma lw'okulaga obwetaavu obw'okuyimirirako mulirako e Namibia. E Namibia wano we wali omwalo oguyitibwa Walvis Bay guno gwe mwalo ogusingira ddala obunene munda mu ggwanga lino erya Namibia guli ku Mediterranean Sea awo. Kakati awo mu bunene bwagwo era gukolebwako emirimu mingi nnyo nnyini kitalo emigazi ate eminene. Omwalo guno guli ku buuyi obw'obugwanjuba obw'ensi eno e Namibia. Bakugamba omwalo guno buli mwaka gutambuza oba gufuna ebyombo 9 miliyoni 8 eza ttani eza kago buli mwaka nazo ziyitira wano. Kakati era gutwalibwa bannamibia abavunaanyizibwa ku nsonga z'emyalo bagiyita Namibian Ports Authority. Naye nkutegeezezza nti ensonga zino ziyingiddemu ne poliisi y'eggwanga lino erya Namibia. Kakati mu kunoonyereza poliisi etegeezezza nti bwe babadde bwagala okumanya ekikulu kubanga eryato lino lyadde likubyeko bugule nga buli omu yeebuuza kiki ekiyinza okulireeta mu bbanga eryo era kiki ekyalireese. Kakati wakati mu kunoonyereza baakizudde nti eryato lino lyabadde lyetisse ebyokulwanyisa omuli n'ebyo ebibaluka nga bigenda mu ggwanga lya Isirayeri kyokka bo ne bategeererawo mu sayansi waabwe nti bino tebyabadde bubeezi bya ggwanga lya Isirayeri wabula byabadde biteeketeeke ebiva e Vietnam nga basazeewo bawummulireko e Namibia mbu babitwale mu Isirayeri ate bibukire e Gaza biryoke bikuba abasajja n'abakazi n'abaana Abafirisuuti. Awo nno Namibia we yalabidde ensonga nga tesobola kukkiriza n'akamu ensonga eyo etuukirire naddala nga eyita waayo. Ekituufu kyabadde nti gwalabiddwako amaato amalala oba ebyombo ebirala
ebyagenze mu ngeri yemu ne bijja biyitawo ku mwalo gwe gumu Namibia n'etabiremesa kyokka kino ekyabadde kiyina okuyimirira n'okuwummulamu yagaye nti ntayi tetuyinza kukukkiriza kubanga weweekobaana n'omubi naawe oba ofuuse mubi tetuyinza kubanga tukkiriza eggwanga lya Palestine liwutule obwenkani ddaawo ng'ebyokulwanyisa ebigenda okubatta mwana wattu biyitira waffe kikafuuwe waakiri okufa okusinga okwonoona kakati eyo poliisi bweti bwe yannyonnyodde era ne justice minister oba minister ow'ensonga z'amateeka ono ye mukyala Yvonne Dawusaba ono naye yategeezezza wakati mu kuwa ensonga naga nti MV Catherine baabadde tebayinza kujeegattako kubanga bulijjo bazze bakimanyi nti eggwanga lino erya Isirayeri libonyaabonya n'okutta abantu ab'oluse olufirisuuti kakati nga kyabadde kyakwejjako kikwa kyabadde kyakwejjako musango okugambira ddala nti eggwanga lino erya Namibia teriri mu buufu bwe bumu teririna yadde akakwate teryagalira ddala ggwanga lya Isirayeri n'ebyo bye bakola omulunya mpuliriza ojja kujjukira nti olutalo lwe lwannanda lw'e Gaza bwe lwali lwakatandika waliwo ensonga amawanga ne gavaayo ne gabuulirira eggwanga erya Isirayeri era ne galiraga n'amawanga agamu ne gatuuka n'okubanga gajjayo ababaka baago mu ggwanga erya Isirayeri Isirayeri eno yasubwa nnyo omukwano n'amawanga maanyi kakati newankubadde nga Namibia eno teyakitwala ku mutendera ogusembayo waggulu ogw'okwekwa mwana naye waakiri baalaga obutali bumativu bwabwe nga babuulira eggwanga erya Isirayeri nga we lyali lese ensonga zino ne limala ligaana okutirimbula abantu abaali bafa ekifa mukokko munda mu lwannanda lw'e Gaza awo ebufirisuuti kyokka era Isirayeri yakomba kwebazirirwa n'okutuusa kati ekyatirimbula bantu era ng'ojja kujjukira nti we twogerera emboozi eno abantu abasukka mu 40 mwattu be baluguzeemu obulamu ddala nga Abafirisuuti battiddwa nnyo abasajja bano Abaisirayeri gwe munoonya mpuliriza ne webutuukidde olwaleero okulaga nti abasajja bano bakambwe ate bano ab'e Namibia tebandyagadde kwekwanya wamu nabo abasajja bano baakoze n'ekitakolika ngamba Abaisirayeri ne bamala bakkiibiriza nga bava eno mu lwannanda lw'e Gaza e Gaza baabo ne bambuka okutuukira ddala ku West Bank gye bassa abantu be babadde bamaze ekiseera nga omuwendo ogwo teguttibwa omuwendo ogwafudde ogw'abantu mu kitundu ekya West Bank mwanattu babadde bakyamaze emyaka egisukka mu 20 nga tebalabako obulumbaganyi bufaanana nga Isirayeri bwe yakoze mu kitundu kino neetuuka n'okulagira abantu abali mu West Bank naddala nga Abafirisuuti ne bagamba nti baveewo baviirewo ddala kubanga yeeyinawo enteekateeka mbu ng'eyeekwasa nti waakiri ekyosi kimala okuyita naye nga kyategeerekese nti olw'okuba Isirayeri eno emaze okuva lwe baakola endagaano zaabwe emaze okuzimbira abantu abasukka mu 70 nga bano Baisirayeri mu kitundu awo ekya West Bank kakati okugobaganya bano era kaadde kakodyo ak'okwongera okuteeka abantu baayo n'okwongera okugobera ddala Abafirisuuti mu kitundu ekyo kakati Namibia egamba nti tebayinza kuddaawo ne beeteeka mu mbeera y'ono agobaganya assa abantu atirimbudde abuzizza eddembe ly'abantu mu nsi minisita ow'ensonga z'amateeka awo yasinzidde n'agamba nti kyebaakoze tebayinza kukyejjusa wabula baayagadde balabise nnyo eggwanga lino erya Isirayeri oboolyawo we banaalirabisa ensi n'eritegeera nti basajja bano n'abakazi batemu oboolyawo we banaasinziira okukomya agakolwa gaabwe ageko omulunya mpuliriza Namibia egenze okuvaayo nga gye buvuddeko emabega katono eggwanga erya South Africa eryo bwe nkubuulidde bwe bagatta omukago ogwa saddaka oba bwe bawangaalira mu kitundu ekyo ekya Southern Africa mwanattu South Africa eno ye yatandiikiriza ensonga z'okuloopa eggwanga erya Isirayeri era ebigambo ne byogerwa bingi abalamuzi bangi ne baleetebwa nga Isirayeri eteereddwa mu kkooti y'ensi yonna eggwanga erya South Africa
nakati yegatwa ka abantu amawanga amalage gatta ku South Africa okulaba nginsonge ne yongera okuvaamu era mazima omusango guno gukya agenda maaso mu kooti eyensi yonna etawulule gy'abaakalindalu South Africa yalopa Israeli ngegandi Israeli ono mu butuufu yafuuka kinjiringiri yava mu bw'omuntu kati bwe tulaba mutemu awedde emirimu ate nga tatemula butemuzi kubanga waakiri waliwo abatemu ab'ekisa kubanga nti magga akussa mazina naye ono mutemu ate omutujju ava mu butemu n'agenda mu kitta bantu era nga yo South Africa egamba nti ekiri mu lwananda lw'eggaaza amazima gennyini kitta bantu ekiwedde emirimu bino nno byonna eggwanga erya Isirayeri baagezaako okubyewakana ne beewakana ne bakomba ne kwebaza eriibwa kyenkana ne ku paasi naye ebigambo nga kyamaze okutuuka obulungi ne bw'owewakana otya kakati newankubadde obujulizi n'okusalako omusango tekunnabaawo akakiiko oba kkooti y'ensi yonna etawulira egy'abaakalintalo tennaba kusala naye waakiri abategeera nti eggwanga lya Isirayeri batemu abawedde emirimu bongedde okukitegeera nti ddala ddala bangi era eggwanga lino terikyayinawo eryewolereza batemu abawedde emirimu abeenyigira mu kitta bantu ekitta bantu kale ekibulako akatundu okusaanyaawo ensi ekituufu kiri nti eggwanga lya Isirayeri liwuliddwako nga likuba emimiro olw'ekyo ekirikoleddwako mu mbeera y'okugamba nti balityoboola naye abakulu e Namibia kino baabadde baakitegedde ne beewolereza nga bagamba nti ye kaberubaale ne bwanaaba katonda tebagenda kudda mu nsonga zino yadde okwetonda kubanga babadde bakimanyi ebigambo ebinaavaamu ebinaaboogererwa oluvannyuma lwa kino okubaawo kakati kibeddewo tebasobola kwetonda ekiba kibe naye waakiri basungibwe babavume nga tebeenyigidde mu kikolwa kyakutirimbula bafirisuuti nga Isirayeri bwekolo munonya mpuliriza bino bigenze okubeera bwe biti ojjukira nti olutalo lwa Isirayeri n'olwananda lw'eggaaza awo kasookedde lutandika mu mwezi ogw'ekkumi abantu oba ebitongole oba ebibiina bingi ebizze bisibira Isirayeri ono ekikookolo si Namibia yekka wabula ojja kujjukira nti waliwo n'enteekateeka eno tetubadde ku Mediterranean si naye ojja kujjukira bulijjo nze nkubuulira eryanja lye Red Sea era byebimu kubituuka oba ebigatta bw'oba onoogenda mu ggwanga erya Isirayeri kakati eno waliyo abasajja bava eyo Yemeni ggwanga lya Yemeni banywanyi b'eggwanga erya Rasha eyo gye bava ne balyoka bazoganya bano babayita bahuuthi omulundi ebbanga litambudde nga beewagawaga nga basinziira ku liyanja eryo lye Red Sea era ekyamazima baateekawo n'ekisengerero katugambe nti teri lyato oba kyombo ekikkirizibwa okuyitaawo naddala nga kiriko bendera ya Isirayeri nga kiriko bendera ya Bungereza oba kale eya Amerika munaddala nga ne banywanyi baabwe abalala kakati omulungi ampuliriza kyenkana okuva olutalo luno lwe lwatandika abahuuthi bali awo nkubulidde nti abahuuthi basibuka mu ggwanga lya Yemeni kyokka balina munywanyi waabwe gwe batambula naye ye Iran era ekyamazima njagala kukubuulira nti abahuuthi mu bye beewaanyi okuva lwe baatandika enteekateeka eno mulimu ekyokuba nti baakakuba ne babbiza amaato amanene ameetisi g'ebintu agasukka mu 22 era ne baviirako n'abantu abakola ku byombo ebyo okukkirira ezira kumwa ne babattira ddala bano abahuuthi amerika yagezaako n'ebalemererwa bungereza nga beekobaanye ne amerika era ne balemererwa ne banywanyi baabwe ne bajja obuhuuthi bwabalemera ku mugongo n'okutuusa wano okutuusa olwaleero era bukyaliwo naye okubaawo kikulu kyokka njagala kukubuulira nti waliwo era enteekateeka eyazze eyalabiddwako ku lyato wiiki eyowedde waliwo eryato ddene nnyo nnyini kitalo lyato lyebutuluuki eyo Greece gye lyavudde kakati mu kutambula lyato lino liyitibwa MV Saunioni nkubuulidde nti lyato ly'abasajja abagriisi
yeri avudde nga lyetisse obugule bw'omugugu omunene oguwerera mu ddala ttani emitwalo 15. Kyokka kyategeerekese nti zino mulimu barrels oba ebipipa eby'amafuta miliyoni namba amafuta aga crude oil. Kakati abasajja abahuuthi kasita baalabye eryato lino nga likiibiriza wiiki ewedde MV Saunion ne balyoka balikuba obwato bubiri bwali budde mu mbirizi ne bulyoka bulifukirira era ogenda okukakana mwana wange ng'eryato lino likutta omuliro era we twogerera bino liteta. Kakati wakati mu kuteta kitegeezeddwa nti amafuta gaabadde gagenda kujja eba gabadde gagenda kwaka omuliro naye abasajja ab'enjawulo abakubaganyi b'ebirowoozo abakwanaganya b'ensonga ezitali zimu baavuddeyo ne batandika okwogerezeganya n'abasajja bano abahuuthi kati abitugamba ye Pentagon kino kitebe ky'amagye mu ggwanga erya Amerika bagambye nti abahuuthi bano baatuukiriddwa ne bababuulira nti abange ebigambo mubiraba nga bwe bitambudde tusaba mukkirize wabeewo ekikolebwa waakiri tujje tununule eryato eryo naye ekinaava mu muliro ogwo gwe mulaba singa oyiro oyo anaakwata nammwe mujja kukyerozeezaako munnange. Abahuuthi ne bakalambira kakati lwabadde lunaku lwaggulo bano ne baddiramu abo abasabye okufaanana Muteesa bwe yaddiramu abo obugulu obutono nti ye tugenda kukkiriza amaato naye nga si buli lyato jjukira baagaana amaato amamerika ne bagaana amaato amazungu obungereza ne banywanyi baabwe naddala Isirayeri tebaagala balabako kakati bagambye nti amaato aganajja gateekeddwa okuba nga galambiddwa gateekeddwako ttaaga etali y'emu ku nsi ezo ze baagobaganya mu nsonga eno kakati nno munnange okutandika n'olunaku lwajja akawungeezi enteekateeka yatandise okukolebwa kuredisi wano eryato lino li MV Saunion libenga litikkulwa ebyo ebyalitikkibwa ne bimala bikubwa omuliro omulungi ampuliriza emyezi tuli mu 10 eyo kasookedde embeera eno ebeera bweti ku redisi era redisi eno munanjulira eviriddeko embeera embi naddala mu byenfuna kubanga amaato agaayitanga awo nkubuulidde baakakuba abiri ne gabbira nga n'abantu nabo babbidde ate n'amalala mangi agabuuse n'obubalangulo kakati mu mbeera efaanana bwetyo nekitegeezebwa nti awo akagolomola ako aka redisi tokyayinza kukasala naye kiviiriddeko ebintu bingi okulinnya mu miwendo naawe ononjulira eyo gy'oli ebintu ebyajjanga amangu nga biyita ku redisi ne bijja bigwa wali emisiri misiri ne biyita ku Suez Canal nga ate tebiri wano mu East Africa ebyo byonna baabisazaamu tebakyayinza bikkiriza olw'olutalo olugenda mu maaso munonya mpuliriza ebitongole bino byonna abayemeni bano abahuuthi kati gattako ne bali ab'e Namibia abaagaanye ekyombo okuyitawo waliyo n'abasajja aba Hezbollah abo bonna basitudde abiri nga nkazalujja wakati mu kwagala okuwagira n'okuwaga aba Hamas okulaba nga tebeerya ntama tebeetuulako basobole okubanga bayinza okutwalaganya abasajja bano Abaisirayeri gwe wamma embeera n'eryoka enyuma kubanga Abaisirayeri bafaanana okubanga bafutubadde ku ggwanga eryo ery'abasajja Abawarabu ate Abasiraamu abalina banywanyi baabwe enkuyanja abatandyagadde kulaba nga kino kibeerawo kale nno ebigambo byonna byakulumbagana byakutegeeragana kyokka baategeezezza nti omuliro guno ogwakutta eryato lino gwavudde mu bwato obwasazeeko eryato lino bubiri naye ng'ate waliwo n'ebikompola eby'amaanyi ebyakubiddwa nga bisindikibwa abasajja bano abahuuthi kale nno omulungi ampuliriza ebigambo bya Isirayeri wadde nga birungi bwebiba binyumiza naye oluusi bimanyi okugaana ne bikambira kakati katulinde ebirala.